Ebyokwerinda binywezeddwaho okwetoloola ekizimbe kya Ham Shopping Mall akola ng'akulira KCCA Frank Rusanyakana bw'agenze okulambula omwala oguvuddeko Kalumanywera wakati w'omugaga Miss Kigondo n'abasuuzi b'akatale ka St. Bali ku Dembe okwo ssaako abakatuliki abakozesa ekijjukizo ekya St. Bali ku Dembe. Nyakana awerekeddwako mmyuka we Mmeeya wa Kampala Central Salim Uhuru n'abalala bangi okugendayo kyadiridde ensinkano eyabadde olunaku olwegulo wakati wa KCCA ne Ham ne bakkaanya okuyimiriza emirimu gyonna egibadde gikolebwa. Era tukkaanyiza nti emirimu gyonna egigenda mu maaso ku mwala ogwo gisooke giyimirizibwe. Nyakana asoose kulambula mwala okuviira ddala ku Ham okutuuka mu kisenyi we guyungira era abadde alambuzibwa abantu ab'enjawulo ku mulundi guno enjuyi zombi okubadde Ham n'abaddukanya ekereziya y'ekijjukizo babaddewo era bakira buli ludda lugezaako okunnyonnyola abakulu. Omulyango guno Abakatuliki bawaliziddwa n'okutwala Nyakana mu ekereziya yaabwe asobole okutegeera kye boogerako. Wabula mu kutuukayo abamu ku bakristu basangiddwa nga basoma sappule mu ngeri y'okwegayirira. Ham asoose kwogera nabo n'abategeeza nti yayogerezeganya ne Ssaabasumba Paul Ssemwogerere era nti balina we batuuse ku nsonga y'okukola oluguudo oluyingiza abakatuliki ku kijjukizo kino. N'atugamba nti Ham mulina okukola okulaba nti kyaki eri fule accessible. Era nze nga Ham mukkiriza nja kukola buli ekisoboka tubakolere enguudo ennungi tubaterewo ne signage ng'omuntu nk'awazi yonna gy'aba avudde agenda bulungi n'asaba ate n'avaayo bulungi. Ono era abategeezezza nti atya nnyo Katonda nga musajja mukkiriza era nti tayinza kuziba mulyango gw'ekereziya. Nze nga Kigondo amisi va kwamu enterprises ezimba kuba tuli abatulika babiri nze ntya nnyo Katonda zisobola kuziba kkubo ligendawo eri Katonda Mukama oba eriva eri ki ye emikisa n'ebitukola byonna biva wa Katonda wanaazibikira nange sijja kuba kuba n'obulamu bwennyini bwennyina yeyabukola ki ye yamupa Katotandika otaokuzanyira mu maaso ga Mukama. Oluvannyuma Nyakana n'abakungu abalala beeyongeddeyo okulambula mu batwalidde n'ekisaawe era nti bakwongera okwetegereza entambuza y'amazzi. Twasobodde kulaba wansi biri wansi kubanda tusala biraba naye batugenda kuweereza abantu balabe bulungi kiki ekyaleeta blockage. Kiki ekyaviirako amazzi ago okuyika negonoona ebintu by'abantu abangi. Nyakana ahimiriza okuzimba ku mwala okutuusa ng'abakugu bamaze okulambulira ne bawa alipoota. Ham Enterprises Limited eyimirize emirimu gyonna egikwatagana n'okuzimba kati mu kaseera kano paka nga tumaze okukola assessment. Mu kino haliko okulambika okw'enjawulo kwakoze okulaba nga buli luuyi lufuna obwenkanya. Kubaka akasaba na Kampala nti ffe tuli determined baba KCCA kati okulaba nti ensonga za drainage tuzitereeza. Joseph Setimba ne William Buyondo be bakusakidde kulire lino ku Rabukede TV. Yes. Yes.